Yes, ku PROJOURN Media atumwa tuchadachi abantu obusungu bulirucha bugenda bweyongera ate bwe bavuddeyo ne babanga wali SEBEI omukulu Muhoozi bwe yali agenze ate motu okubanga akolayo zirali zenjobulo waliwo amakubo ge bali babuddemo amanyage nga bokalabawo Muhoozi naye ate olw'obusungu bw'abantu bano bwe bavayo akakubo ate mwatu nebabijawo ebipande byonna ebyali biraga nti ate line kubo baliita bwe batyo busungu abantu bwe balaga balagira ddala nti ebya ddala bakoye ate bakoyedde ddala na ddala NRM okubanga ate mwatu erayo millions ezenja biba butali bumativu bwabwe ate mwatu ne first family esawa zino eriko osobola tuwendowooza yo nawe ku nsonga eno olw'ensonga nti Muhoozi yaliyo emabega kawo na ye rally zali mu kisaawe ate kyaddaaki basomba abantu okuva mu byalo ebyenjawulo okubanga babaleeta okubeera ku rally eyo balage ensi nti numbers zo baziweereza ddala naye ekyasinga okwewunyisa abantu nti ate mwatu batuuka nga n'okubazaayo tebasobola kubazaayo bantu bawulira bubi nnyo tebalina ntambula entambula zibalese oluvannyuma lw'obateeka ku kisaawe ne bamala okukola emirimu gy'omukulu ate ne babasuula awo ekyovalaba nti nabo balagira ddala nti kituufu bana bulijjo bakozesa bukozesa ate ne bakasuka ebbali naye nga oli ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.